Abaganda balina enjogera egamba nti konoweka tokalinda obona ttaka. Era ne bagamba nti linda kigweyo yafumita mboobo. Olunaku olweggulo navuddeyo ne mbagamba ku lutalo oluli mu maka ga mwami Yoweri Kaguta Kibuhaburwa. Ng'olutalo luno luli kwani alina okubeera nga addako okulembera eggwanga erya Uganda anti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa amaanyi alabira ddala nga gamuwedde. Vidiyo eno obaoliawo yalibadde tegwana kubeera nga tujuwa attention, naye olw'okubeera nti bw'obanga olwana n'omulabe kiba kirungi nnyo okumanya ebibalo bye n'otegeera enteekateeka ye nga bw'eri, kikuyambeko okulabika nti otunka naye bulungi. Abannayuganda, mu budde nga buno nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali mukadde akaakanayo kyani, ali mu budde obwa economic depression ng'ali down economically, nga buli kimu tekitambula bulungi ku ludda lwe, anti nakugamba amawanga mangi nnyo gamuggyeko obuyambi, n'amawanga agabadde willing okumuwola tegaagala kumuyamba, nabagamba ku bya pipeline ebyo mwabitegeera, newankubadde nga waliyo amawulire ge babagamba here and there ku main media, naye ekituufu mukimanyi bwe kiri. Ne mbabuulira ku projekiti nnyingi nnyo gavumenti yali planning oba oteekateeka okuteeka mu nkola, naye olw'okubeera nti okufujjirirwa kwabula buli projekiti yayimirira. Gye buvuddeko World Bank ebadde yaakatuggyako naye omukono ng'egamba nti tejja kutuyamba, newankubadde World Bank yabadde mu kyekubiira, yabadde a little bit unfair. Naye mu budde buno njagadde tutunuulire ebintu birala nnyo ebitali ku ebyo. Mukimanyi nti nno ffe bannayuganda engeri gye tuli eno nga tuwummudde tutudde tulindirira oda, tulindirira ebiragiro okuva eri omuntu oba oliawo gwe tutategeera, kubanga tetumanya ani agenda kuduumira, tetumanya ani agenda tubuulira nti kakati mukole bwe muti mweyambeyambe, mukole bwe muti mwebbulule, mukole bwe muti Uganda enunuke. Olwaleero walitunuulidde Robert Kyagulanyi Bobi Wine ng'agenda okutowa oda eyo, naye ate oredi kyannaku nnyo nti Kyagulanyi we yatowera oda abannayuganda tebaayimukiramu. Waliwo ajja okubeera eyagambe nti Kyagulanyi tatowangako ku oda, tatugambangako nti twerwanirire. Olunaku lwe yalagirira n'agamba nti nno tetukyayina option okujjako okukwata omusango guno ne tuguteeka mu kkooti y'abantu, ogwo gwali ogw'akalulu akabbibwa mu mwaka 2021. Lwelwo olunaku Bobi Wine lwe yalangirira nti abantu kekadde mulamule, kekadde mulondewo kye mwagala. Era abannayuganda munnange beekutyera nga nange mwendi, ne twetuulako ne tutabaako kye tukola, naye nga lwelwo olunaku lwe twali tulina okubeera nga tuyimukiramu. Abantu bangi nnyo babeereyo nga bagamba Bobi Wine alinda ki, Bobi Wine lwaki talagira, kola olunaku bwe yalagira wakola ki munayuganda munnange, nga ne lwe yawuubako olubu lw'ekigere mu kibuga Kampala mpaawo yawondera, mpaawo yagoberera okulabika nti tukola obwegugungo okulaga obutali bumativu ku byava mu kalulu ka 2021. Ng'omuntu yenna nkugambye vidiyo eno yalibadde tekolebwa mu budde buno, naye olw'enteekateeka gye nakubuuliddeko jjo ne nkugamba nti ekiri mu maka ga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kifumba mutuku. Maama Janet Kataha agamba yagala lwaboga akwate entebe, taata ali awo naye nga twamulaba bulungi nnyo nti kakati yawa mutabani we go ahead. Olwaleero amafuta omwana gwokka gwokka agamugendako, kubanga buli lwagenda okutambula atambulira mu helicopter, eyo sente yammwe bannayuganda yeri mu kubundabunda, yeri mu kwonoonebwa. Amamotoka gyagenda convoy, emmere gyagaba,
Already ye wenjogerera kati yayingidde da campaign trail. Ye atandikiddewo dokuba akalulu. Nefe ngaba nanchuka chuka. Dala tuli kuchi. Tuina plan ki era tuina nteka teka ki. Kubanga twali mu operation ya butatu kabiri abiri mu mukaga banywanyi bange omuguwa gulagayemu. Era video no wenjikoledde nga njagala kubagamba nti wallahi ya Mungu tulagayamuko eddembe twewadde lingi tulinganga abayingira Uganda empya. Kyannaku nnyo waliwo abamu abayingira Uganda empya mu nkadde. Kubanga bangi nnyo bakote kubo ne bagenda ne bakolera mwami Yoweri Kaguta Tibu Habulwa ne bafuna ekyo jya mu miro. Abo nabagamba empeera yaabwe nnene eregenda kujja ejja kujira mutani oba oli awo ejja kujja ng'eyayikyuli. Kubanga munnange buli mulimu n'empeera bw'okolera gavumenti ya Yoweri Kaguta Tibu Habulwa lindirira kufaako, lindirira lwagenda kwetira ng'olumishoni yo ewedde. Kati olwaleero banywanyi bange banankyukakyuka banange njagala okubagamba nti tetwetuulako wano wetuli tunatera okutuuka ku lukalu oba ku lubalama lw'ennyanja. Wano ennyanja wetera okuttira wano wetuli. Think of a time ng'eggwanga liri economically down nga mwami Yoweri Kaguta Tibu Habulwa takyayina bwanyagulula. Kubanga ebimu ku byabadde anyagulula, that little money we've been getting from World Bank in form of a loan abadde aganyulwamu, that little money we've been getting from America from the UN abadde aganyulwamu. Kubanga abadde anyagulula nyagulule olumu nga n'ebitongole ebiteekeddwa okubeera nga biganyulwa mu katono aka kaba kavudde mu America wallahi tekatuukayo. Kati olwaleero bwebanga funding ng'eyo emujjiddwako, get to know emikono gye kati giri crippled, ebiwowaatiro bigenda bitemebwako. Yeno good time oba perfect timing mwe tulina okumufunira, naffe ne tuleeta kye twagala, naffe ne tukola bye twagala ng'Abannayuganda. Naye ndabanga natti eragayemu, ndabanga mu butuufu natti eragayemu. Banywanyi bange tuyimukiremu kubanga wano we tuli we walungi ennyo okujjako nakyemalira. Wano we tuli we w'omulembe ennyo nga beerumaaluma nga battiŋŋana. Kuba tubyogerako wano ng'ebitaliiwo naye nga bya ddala, olutalo lw'amaanyi, olutalo lwa kacwano lwa ddala. Kati banywanyi bange buno obudde nga bali baneneŋŋana, buno obudde nga beerumaaluma, mwe tulina okuyimukira naffe tuleete enkyukakyuka gye twagala mu ggwanga lyaffe Uganda. Abaganda bagamba atalu kutambulire entanda kuwa ya menvu. Ogwange gwe gongo koledde ddala. Anyiga anyige naye kitufu kiri nti tulagayemu. Tugayadde. Kubanga buno bwe budde obulungi obutuukiridde era nyamba osharinga obubaka buno butuuke ku buli muntu yenna. Osharinga obubaka buno butuuke ku buli gwe kikwatako, buli Munnayuganda awulira nti alina omwoyo gw'eggwanga lye. Ayimukiremu mu budde nga buno talinda kuduumira kwa muntu yenna. Kubanga kye baluka ne kye ba planning ebigambo bya Bobi Wine byayogera ebyamujja kiwulira kirabika we tugenda. Kubanga kinene nnyo n'okkira bwe tumanyi, bwe tuteberere mu mangu. Abankuumire, tupigane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.